3:6 Second Chronicles yeggalawo ekitabo ky'obyo mu mirembe. Bible egamba bweti egamba nti and the people of the land took Jehoahaz son of Josiah and made him king in Jerusalem in place of his father. Hallelujah. Esule ya 3:5 yawedde nga Josiah amaze okufa ne bakwata mutabani we ne bamufuula kabaka. So tuzze tulaba kabaka ab'enjawulo batambula ne balemererwa ne bagenda ne batambula ne balebinwa ne bagenda nene Josiah bwatyo bwe yakola era bano be baddirira mu bigere awo nga Isirayiri enaatera okutwalibwa mu busibe. Bible egamba Jehoahaz was 23 years old when he became king and reigned in Jerusalem 3 months. The king of Egypt dethroned him in Jerusalem and imposed on Judah a levy, 100 talents of silver and a talent of gold. The king of Egypt made Eliakim, a brother of Jehoahaz, king of Judah and Jerusalem, and changed Eliakim's name to Joachim. But Necho took Eliakim's brother Jehoahaz and carried him off to Egypt. So ndoza mulaba ebintu byetwayogeddeko ku makya. Tata wono omwana Jehoahaz mukono Josiah yalemererwa okutambula okukwata ebintu byali azimbye byonna, naye emaliriza ye teyali nnungi era mutabani we bwe yajja yafuga emyezi 3 gyokka. Bakabaka b'e Misiri ne bajja ne batwala ebyobugagga byonna ne batwala Isirayiri n'ebintu byali akoze. Era Bayibuli etulaga nti ono Jehoahaz talinayo kye yakola kijjukirwa kitegeerekeka. Yayitawo buyisi lwaki emisingi gye yasanga. Daudi awandiika mu Psalms n'agamba nti if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Daudi yawandiika n'agamba nti emisingi bwe gimenyeka omutuukirivu akole ki? Wanji emisingi nga gikutuse kutuse wanse n'emirandira nga tewali, omutuukirivu ayimirire wa? Kati kye kino kitulabako. Jehoahaz yagenda okujja yasanga emisingi mikutule nga talina w'atandikira eri emyezi 3 gye yamala ku bwakabaka talina kye yakola kiri awo. Bayibuli egamba nti Joakim ono bamaze okumukyusa erinnya was 25 years old when he became king and he reigned in Jerusalem 11 years. He did evil in the eyes of the Lord his God. Nebuchadnezzar the king of Babylon attacked him and bound him with bronze shekels to take him to Babylon. Nebuchadnezzar also took a Babylon articles from the temple of the Lord and put them in his temple there. The other events of Joachim's reign are detestable things he did, and all that was found against him were written in the book of the kings of Israel and Judah, and Joachim his son succeeded him as king. So kakati bakabaka abaddako bali mukumenya mujenje kalu. Ekintu kino tuzze tukisomesa nga tukinnyonnyola. Buli emirandira bwe gitanywera bulungi, bwe watabaawo anywedde mu famire yammwe, yonna esobola okugenda. Mukama yateeka akatiko ekibiriiti mu famire yammwe eyo, gwe katiko ekibiriiti akasigaddeyo. Okulokoka kwo tekwakoma ku kulokola gwe wekka. Tewayambibwa buyambibwa gwe wekka. Nedda mukwano, waliwo ebintu biwayamba ekika kiramba. Okulokokako kulina ebintu nga byayamba kika kyonna. Kakati okwenyomera mu bulokole kintu kya bulabe nnyo. One of the least things you can do in the presence of God is okweyisaamu amaaso. Obulokole bwo buyina ebintu bingi bye butaasa mu maka ge wammwe, ku baganda bo, ku mikwano gyo, ku mazadde bo, kuyamba okubaako by'okola ebisobola okusisimula omugigi. Waliwo abantu gw'oyinza okuba tobamanyi, naye olina abantu abakutunulako ne bagamba olaba Nax Vivian yalokoka nange kandokoke. Waliwo abantu abakutunula ne bagamba naye Vala Rono olaba yalokoka nange kandokoke. Okulokoka kuliko abantu abalala bangi abakufunamu bangi. Waliwo ebintu omulabe byayagala okukola naye bw'atuuka mu nnyumba ng'eriko omutukuvu wa Mukama n'ayita buyisi n'atambula n'agenda. Bayibuli etulaga bulungi nnyo mu Exodus nti olunaku lw'okuyitibwako Katonda yabagamba nti musiige omusaayi gw'endiga ku nzigi. Oba oli mu Isirayiri oba toli, kasita anaasanga omusaayi ku luggi lwo malayika ajja kuyitawo buyisi. Kati mulimu n'Abayisirayiri abaagaana okusiigako omusaayi. Waliwo Abayudaaya abataalokoka abagamba ffe nedda totunyumiza. Haleluya. Obulokole bw'okulokoka kusiiga musaayi ku luggi
Okusiga omusayi ku luggi kitegeeza kulokoka. Kitegeeza okunaazibwa gwe guli omusayi. Yesu bwe yajja n'afuuka omwana gw'endiga, omusayi gwe yaliwa ku musaalaba. 1 Peter chapter 2 Bible egamba nti yeetikka ebibi byaffe byonna n'akubwa n'amenyebwa amenyebwa ffe tubeere n'obulamu. Kati emiggo gye yakubwa gye gituwonya. Haleluya. Ekyawandiikibwa ekyo okufuna amakulu okusobola okukisabiramu okuwona endwadde, oyina kutegeera the practical ability yaakyo. Nti omusaayi ogwasiigibwa ku nzigi during the Passover. Ekyo kye kisumuluzo ffe kye twafuna mu Yesu okutufiirira. Kati how do you connect to that power? Oddayo n'otandika okutambulira mu ekyo kye wakkiriza. Nti obulokole bwo busobola okuba akabala bwe buyamba. Abaana bo basobola okukyuka kubanga gwe mami wakyuka. Waliwo ebintu bitagenda kutuuka ku zadde lyo. Waliwo ebintu bitagenda kukoma ku zadde lyo. N'abaana bo ne bwe balikola batya, waliwo leve etagenda kubatuukako lwaki? Mami yasalawo okuweereza Katonda. Haleluya. Mami yasalawo okutegeeza amaguudo ze ne Mukama. Kati gwe abaana bo olina okubayigiriza. How do they keep tapping into this anointing? Basigala batya nga batambulira mu mafuta gano? Haleluya. Kubanga waliwo ebisobola okubamenya, waliwo ebisobola okubalumba, naye waliwo ebintu ebimu biwakutula nga wabikutula n'obiteeka ku ttaka n'obituuza wansi. Nga muwala otagenda bikutula, tagenda kubitegeera, tajja kubimanya. Kubanga mu nnyumba yo tebigenda kubeeramu. Ennyumba yo eyewamwe tegenda kubeeramu mwenge. Teri mwana agenda kulaba ku chupa ya bia. Haleluya. Nze nakulira wa jjajja wange. Nga jjajja wange ayiise omwenge. Ayiise mandule. Kati ne nkulanga ndi chief tester. Jjajja amala okuyiisaamu guno ogwakajja, nanga asooka onyweko. N'onywako n'omugamba, kabulamu omuwemba. N'agufumba ne gukaatuuka, nanga kati nywako katonto. N'onywako katonto ko kalabika kagenze kawera. Naye abaana bange tebagenda kukiraba, tebagenda kukiwula, tebagenda kukirowoozaako. Haleluya. Kijja kubeera kizibu nnyo. Haleluya. Nze nakeberanga ne testinga nga ng'olusi nkawunyako nabunya ne nga kano kabuzeemu kagundi, weetaaga okugufumba ennaku endala nnya. Natuukako ku level nga sikyanywa, nga nkuwunyako nsikamu na jjajja kano leero nedda olimbye, twongeremu amenvu. Mulamu amenvu nga 8 gutereere. Chief tester. Naye ekiseera kati ekyo ekiseera tekigenda kutuuka ku baana bange. Lwaki? Nti waliwo Mukama bye yanunulamu, waliwo Katonda bye yansitulamu. So obulokole bwo bukulu. Your salvation is not only for you. Naye salvation yo ebuna ebyalo, eyina engeri gy'eyambamu abantu abakwetoolodde. So Bayibuli egamba nti Joakimu ono naye bwe yajja, abasajja bano Abaisirayiri, ono kabaka wa Egypt bwe yajja, yakyusa erinnya lye n'amutuuma Joakimu, n'amutuuma amannya gaabwe ag'abasajja bano aboonoonyi. Era bwe yamala okufuuka kabaka n'ayonoona, naye yeyonoonesanga bw'ayagala. Lwaki? Kubanga yagwa mu katego k'omubi. Haleluya. So Bible egamba nti Joakim was 18 years old. Mutabani we bwe yamusikira Joakim yalina emyaka 18 when he became king and reigned in Jerusalem 3 months and 10 days. He did evil in the eyes of the Lord. In the spring, King Nebuchadnezzar sent for him and brought him to Babylon together with his articles of value from the temple of the Lord, and he made Joakim's uncle Zedekiah king of Judah and Jerusalem. Ono ate omutabani bwe yajja ayonoona bwonoonyi, myezi esatu ng'afuga, Nebukadneza n'amutwala. Ekitwala abantu mu captivity kye kiki? Isirayiri emaliriza etya ng'egenze mu Babylon? Ekyatwala Isirayiri e Babylon lwa nsonga bakabaka baagaana okugondera amateeka ga Mukama. Ensi bw'etagondera Katonda, ebeera eyolekera busibe. Ekkanisa bw'etagondera Katonda, ebeera eyolekera busibe. Musobola okubeera abasibe.
singa mukama wa mwe kanisa musumba wa mwe singa so ayolo kira na abeda nga tagodi la mateka ga mukama muso bolo kubeda mubusibe emyaka emu kunsonga lwachiri saidi ya malilize genze Babylon kubanga bagano bakabaka bagano gondela katonda so Bible yegamba nti abana ne batuka ne bagwayo ne bakwata bakojja baabwe kati ono Joakini bwe yafa kojjawe Zedekia yakwata obufuzi naye nga akyali mu bloodline ya David so Bible yegamba Zedekia was 21 years old when he became king and reigned in Jerusalem 11 years he did evil naye naddamu nayonona in the eyes of the Lord and did not humble himself before Jeremiah the prophet, who spoke the word of the Lord. He also rebelled against Nebuchadnezzar, who had made him take an oath in God's name. He became stiff-necked, hardened his heart, and would not turn to the Lord, the God of Israel. Furthermore, all the leaders of the priests and the people became more and more unfaithful, following all the detestable practices of the nations, defiling the temple of the Lord, which he had consecrated in Jerusalem. So kabaka asemba yo Zedekia na yewe yaje yali kojja wa Joakini na yewe yatuka nayo nona na damu kati ne yewe ugoma haleluya patani zo kuonona zagenda zeyongera Isiraeli ne gwira ddala bana bakatunda tuine ebintu byetu zetu tetaka konyo maso tuine ebintu byetu laba ne tusiriko olusi nogamba kino sijja kyogerako oba nogamba akino nyinga atakirabye na ye notafunayo budde kwene nya kulwe kanisa waliwo ebintu byolaba mu famire ya mwenga bikolebwa ne notafunayo budde kwene nya kulwe famire eyo kubago mukama kuwadde amaaso agabirengera bwe mwali mukyali bato walabako maama wonga atulugunya omukozi hii mami yaleeta omukozi ewaka na mutulugunya okufa obufi ojukira bulungi Mwamu suzanga mukayumba kambwa, mwamu suzanga wabweru, mwamu wange meso wanize mele kwalira, ngeza mwete muzimikisi, nga nebikopo bye kwenyeramu, nga temubikiriza, nga mubifumba na amazzi agookya. Omujjukira oyo omukozi gwe mwali nango limo pitu. Hallelujah. Do you take some time to own up? No gamba mukama, kulwa famile yange, sasira obutali butuukirivu bwaffe. Oyimirirako mu kituli nga Abrahamu yamirira mu kituli ku lwalo ti. Do you stand in that gap noga mukama ulira okukaaba kwange famire yange oginunule mu mikono gy'omubi gwe katika ekibiri akali mu famire eyo haleluya mu famire yiwa oli katika ekibiri ti gwe bw'otayaka abalala bonna tebafuna muliro Haleluya. Mukama yakwaula ekimu ku bintu ebikulagira ddala Katonda yakwaula. N'engeri gye weeyisaamu mu bantu abalala yanjawulo. Katonda teyakoma kukwaula bukwawuzi ku baganda bo. N'akufulumya n'eggwanga ojja kutunulira mu famire ye wammwe nga ggwe wekka ali e Bulaaya. Nga muganda uyagezako n'asaba visa ne bagimumma. Sister uyagezako kusaba visa ne bigaana. Omulala yagenda ne bamudipootinga ne bamuzza. Ggwe wekka wangaaliddeyo. Haleluya. Ojagenda otunule mu famire ye wamwe nga gwe si gwe mukulu oli mwana muto oyina bakulu bonga bana naye nga gwe wasooka ogula ettaka gwe wasooka okufumbirwa gwe wasooka okuzaala n'ogamba naye kati bakulu bange nabayitako ntya oli katika kibiriiti oliko entiisa ya Mukama Dawudi yayina bakulu be baali babeera waka nga babeera ne daddy nga bazannya Dawudi yabeeranga mu ddungu nga mwawule obwawule bwa Dawudi bwali bwatandika dda ekifo Dawudi kye yatikkibwamu okubeera kabaka kye bayita Hebuloni Abrahamu yakikolako ko oluta mu Genesis chapter 13 olunyiriro lw'ekkumi n'omunaana Genesis chapter 13 verse 18 Abrahamu ekyoto kye yasooka okkuma yakikuma Hebuloni nga tamanyi na biriddawo bwe batuka okutikkira Dawudi okufuuka kabaka baamutikkira Hebuloni sina Jerusalemu haleluya kakati gwe mwana wa Katonda ebintu ebimu tomanyi na kumanya mukama za akwawula mpola mpola akujja ku bantu akwawula akuteeka eno buli kintu kyonna ajja akwawula noga naye mukama nze kiki kyo kiki kindiko haleluya
mu family ye wa mwegwa cha yita katonda katonda abalala bonna bamuyita bintu bilala mu family ye wa mwegwa cha sobolo kubuza abantu ti mukama yebazibwe mu family ye wa mwegwe kacha sobolo kwakunukula ti Yesu ye mukama yensonga lwaki tugenda kwogera ke bintu ebirungi yensonga lwaki tu expecting okulaba nga mukama akusitula okutwala ku ddaali liddako waliwo ebintu ebitagenda kutukanga kulaba nga mukama abikoze nze sina mwana wa Jabez agenda kugula ttaka ddene ntandike n'ogamba esente yazijje wane danchimani you will have to do it sirina yo mwana wa Jabez yenna agenda kugula moto kanene ntie nkankane ngame bana yo mwana yazijje wa sente alabika yazibye nedda mukwano nchimani I know it you must do it tewali yo mwana agenda kufuna visa ya Canada ya US ya kufuna milimu minene ntulao utaniko gama niba nae mukama chino ya chikoza tianeda nchimanyi kubango kufa mjanuari tulimukubeda wako wa mukama hallelujah katuwalwe mitu katunda bia gendo kula nimena kubeda surprised nimekutia luanchi I have been in his presence tunonyeza mukama tumukowode tusabye tusize tusibye tusomye kigambo kye now the things that are going to manifest tetugenda kubyewunya it will be a time of rejoicing tujja kutwa tugaye mukama osani desebo oli mulungi oli katondo wechisa oli katonda twagala mukama wasukuluma hallelujah n'abantu abakusulawo batandika okulaba ekitiibwa kya Katonda mulimu abantu abatusulawo naye nga batusula mu mikono gya Katonda buli muntu bwaku disowning abakutadde mu mikono gya Katonda atandikirawo abantu bonna abakusulawo eyakuyiwa eyakukyawa eyakukola bitya eyakulekawo simanya nakusulira buli kintu yakuleka mu mikono gya Mukama yensonga lwaki enviri zisigadde zikula yensonga lwaki olungi yenoyita we wali okoma luli omuntu agenda kuddamu kusanga 5 years later atandika okwesooza atandika okumeketa amannyo oba kalagawa bannange ate mpulira njagala kuddayo kalungi bizibu ngulu amagezi gazze mukama agenda kukwata soka kusimbule lipeya nyabula asoka kusike kalipeya ate Katonda yezira bintu bye basudde Katonda yezira kintu ekintu kye basudde ne batekawo ekyo mukama kyamutwala wala Bible yegamba nti Haga yakwata omwana we ng'ennyota n'enjala bibaluma n'amuteeka mu kasonda n'agenda atuule ewala aleme kulaba Isimanga afa Hallelujah Genesis sura doza 17 Haga bw'abeera mu kati ng'atayagala kulaba mwana we ng'afa amusudde eri mu kati Abraham yabagobye bagende Sara mukambwe muzibu Bible yegamba nti malayika najja n'agamba Haga nti wuliriza mpulidde okukaaba kw'omwana wo Katonda okukaaba kwa Haga teyakuwulira yawulira okukaaba kw'omwana gwe basudde mu muti mutaka Katonda ebintu bye basudde oba yabaki n'ebintu bye basudde nange sibitegeera Katonda afirawo bwe kituuka ku bintu ebisuuliddwa Yesu yebazibwe kati so embeera ey'okusuulibwa embeera ey'okugaanibwa embeera ey'okulekebwawo embeera ey'okulemererwa okubeera ng'olina n'ekyotuukako teyina kukwerabiza Katonda gy'akutwala kubanga amazima go gali nti ekitiibwa kya Katonda kirina okulabisibwa so Bayibuli egamba nti Zeddekiya kojja wa kabaka naye yafuuka kabaka baamutwala kaguddeyo lwaki yagaana okuwuliriza n'okukola ebyo Katonda bye yali abagambye okukola so Nebukadneza n'alyoka ajja n'atwala Isirayiri mu busibe bw'e Babiloni hallelujah naye nakugamba Babiloni kitegeeza ki Babiloni kitegeeza ekifo eky'okutegeera Katonda a place of knowing God Katonda omutuufu Katonda w'omutuufu tetumutegeerera mu kiseera ng'ebintu bitambula bulungi nedda mukwano bwe tuba twagala okutegeera Katonda omutuufu gw'oweereza tukulinda mu bufumbo ng'omwana abuze
Netugamba kati Katonda kigwoweereza. Awo Katonda omutuufu waviirayo. Hey. Katonda omutuufu tetumulaba kati ng'ofunye visa. Awo tulinda wali ng'otuuse Canada baagala kuwa empapula. Ebintu bye bakugamba okukola we tulindira Katonda tukanga katulabe Katonda w'omwana ono omutuufu. Katonda omutuufu gw'oweereza tumulinda nga visa bagikumye awo we tulindirwa katulabe kyagenda okukola kasito oyingira essabo nga tumanya tya kakati ono bwato bwe yali haleluya kasito osigala mu maaso ga Mukama nga tumanya ono mwana wa Katonda. Katonda omutuufu tumulabanga omulimu gubuze. Musumba kuva January omulimu gubuze. Naye nsigadde nnoonya awo tutegeerera nti wammono ye Katonda w'ono. Naye kasita tuwuliramu nti nagenzeeko mu kiki nga tumanya eno obadde just wali wenyizeeyo bwenyizi. So Bible egamba Nebukadneza najja n'abatwala mu buwanganguse. Kati wuliriza Bible egamba bweti olunyole 15 the Lord God of their fathers sent word to them through his messengers again and again because he had pity on his people and on his dwelling place but they mocked God's messengers despised his words and scoffed at his prophets until the wrath of God was aroused against his people and there was no remedy. Abantu bavodde Katonda. Abantu bazanyidde mu presence ya Mukama emyaka. Naye tuzeeyo muzine ennaku. Nti tetukyawuliriza amatu magale. Bible egamba nti baayonoona Mukama n'abayamba n'abaweereza ababaka n'abaweereza bannabbi n'abaweereza bajjajezi n'abaweereza bakabaka ne basigala nga bavunnamira Bayaali paka obusungu bwe bwatuuka nga tebukyasobola kukakanyizibwa n'abawaayo mikono gya Nebukadneza. Essaawa zino ekkanisa eri ku ki? Tuli mu kuyomba, tuli mu kuzannya, tuli mu kulimba, tuli mu kwebuzaabuza. Enjiri entuufu si bye bino bye njogera kati. Enjiri entuufu bye byo bye nkola. Tuyina abantu bangi abaagala okubuulira enjiri bwe bati, naye tuyina abantu batono abaagala okugikola nga bwe bagibuulira. We have so many people who want to preach the gospel. But we have very few who want to do what the gospel says. Hallelujah. Kati aboogezi tuli bangi. Naye practical ability. Okusobola okuyimirira mu ekyo ky'obuulidde. Noga nti, Mukama mutegedde nti sigenda kukola kino. Now that is where the problem is. So Bible egamba nti Katonda yanyiga, he brought up against them the king of Babylonians who killed their young men with sword in the sanctuary and spared neither young man nor young woman, old man or aged. God handed them all to Nebukadneza. Mukama n'abakwata n'abawaayo mikono gya Nebukadneza bagende basome ebitabo bategeere Katonda yani. Babiloni somero lya Mukama wotegeerera Katonda yani omutuufu. E Babiloni gye tutegeerera Katonda w'omutuufu gw'oweereza. Bwe tuba twagala okumanya Katonda w'omutuufu gwe wakkiriza, tukulinda oyingidde Babiloni. Haleluya. Tukulinda. Danieli bwe okumusula mu mpologoma twamanya Katonda w'omutuufu. Yagaana okuvunnama, yagaana okulekerawo. Bayibuli egamba nti baamuwa omulimu. N'agukola bulungi. Bano abasajja be baali bamutaddeko okumusupervise nga ne bawulira ekinugu. Bwe bawulira ennugu ne bagenda ewakabaka ne bamugamba, kano akasajja ka Danieri katandise okukola ebintu ebitategeereka. Tugaana abantu bonna okusaba Katonda batandike kusaba ggwe wekka. Kabaka n'akkiriza ne bateekako n'omukono ku bbaluwa ne bagamba okuva olwaleero tekyali kuddayo kusinza Katonda mulala yenna okuggyako Kabaka. Danieri n'agamba kakati bwe mba mugaanyo bwe mba mukoze bwe mutyo.
yayambuka mu kisenge kya waggulu n'akyusa ekifo mwe yali asabira n'aggula akadirisa akaali katunudde e Yerusaalemi n'atandika okusaba emirundi esatu olunaku omuntu gwe baagaanye okusaba ogumu ate lwaki osaba esatu yali amanyi Katonda we e Babiloni tutegeera Katonda gwe tuweereza n'amaanyi ge mu biseera ng'ebintu tebitambula nga bwe birina kutambula mwe tuyina okukuba amavivi ku ttaka n'ogamba Mukama kati weerage obulamu bwe mbadde ndimu nga buli kintu kitambula bulungi bwe buvaawo oyina okuddayo n'ogwa mu mikono gya Mukama n'ogamba Mukama njagala weerage wakati mweno embeera mu kiseera ng'abasawo bamaze okugamba nti tokyasobola kuzaala tolina simanya mbili kwete kukyasobola kusindika maji simanya awo wetuyina okukaabira ku ttaka 1 Peter chapter 2 n'eryoka evaayo yonna tetugisomaako nyiririzi tugenda mu 1 Peter chapter 2 ekisooka ne tukwata essuula ey'okubiri yonna ne tugiddamu ne tugisoma nga tulaba Yesu nga bwe yagenda ku musaalaba n'ayambala ennaku yaffe n'ayambala ebibi byaffe n'ayambala obunafu bwaffe n'agenda n'akubwa emiggo Bayibuli egambe no wansi ku lunyo olukiri no mutale olunyo olwokusatu n'okira wansi etaano kugamba nti emiggo gye yakubwa katate feje ejatulokola nekakati jejituwonya it is present continuous tense nekusawa yakakati bolwala waliwo emiggo gyosobola okugenda ogamba Mukama gine emiggo gyali mingi tosobola kukubwa bwotyo nensigala nga ndi ku ddagala lino nwedda Mukama bako kyokola naye ebyo byonna byonna tosobola bikola okugyako nga olina reasoning eyo y'okutegeera Katonda by'akugamba n'otereera n'okabirira Mukama n'omukoowoola n'oddamu n'oyita erinnya lye n'omwegayira n'oddamu n'okoowoola bulungi ekisa kya Katonda n'ojjuzibwa buto haleluya n'ojjuzibwa buto amaanyi ga Katonda ne gatandika okweraga mu bulamu bwo haleluya n'otandika okulaba obulungi bwa Mukama Mukama n'ayogerako naawe ekisa kya Katonda nekyeraga obulungi bwa Mukama ne bweraga amaanyi ga Mukama ne geeraga mu bulamu bwo nga by'okola biraba omukisa kanoonyeko wano n'ekyawandiikibwa kye nnoonya wano nkusomereko ankusomereko wano katini Bayibuli yange yeevunga nnyo manyi buno obuntu buli butono wano emala Timoseo nemala Taitasi njagala kusomerako wano akawandiikibwa kage nakataddewa ankaleke badde ngenda kusomerako ekyawandiikibwa ekyankutte omubabire leero kyankoze bulungi nnyo mu linnya erya Yesu naye kimbuze wenakitadde kale nja kukijjukira so Bayibuli egamba nti Mukama n'abawaayo mikono gya Nebukadduneeza ne babatwala naye nga ki ekibatutte baalemererwa okugondera amateeka ga Mukama so Bayibuli egamba nti he carried to Babylon all the articles from the temple of God both small and the treasuries of the Lord's temple and the treasures of the king and his officials they set fire to the God's temple and broke down the wall of Jerusalem. They burnt all the places and destroyed everything of value there. Hallelujah. Kati wano njagala owulirize bulungi, njagala osoko owulirize bulungi. Bayibuli egamba nti we bali bagenda mu Babylon. Ba Nebukadneza ne bakabaka ba Assyria. Bamenyamenya temple. Ne bamenya n'ekisenge kya Yerusaalemi ne bakiteeka ku ttaka. Bwe tumaliriza eby'omu mirembe, tugenda kutandika bannabbi ab'enjawulo. Tugenda kulaba nnabbi Ezera. Tulabe ebintu bye yasinga okuteekako essira kwe kuddamu okulaba ng'omulimu guno guddamu kukola ki? Guyimirira. Naye omuntu gwe tugenda okusimbako amaanyi nga tutandise okusoma bannabbi bano agenda kubeera Nehemiah. Hallelujah. Nehemiah
Esule yokuna jiulilize Nehemiah chapter 4 verse 1 egamba bweti. Tuli wali mu 36 bamenye ekisenge kya Yerusalemi basudde tempo kutaka bamenye menye buli kintu babatutte mu captivity. Kati ulilira Nehemiah esule yokuna egamba bweti. When Sanballat heard that we were rebuilding the wall, he became angry and was greatly incensed. He ridiculed the Jews, and in the presence of his associates and the arm of Samaria, he said, "What are those feeble Jews doing? Will they restore the wall? Will they offer sacrifices? Will they finish a day? Can they bring the stones back to life from those heaps of rubble, burnt as they are?" Tobiah the Ammonite, who was at his side, said, "What they are building, even if even a fox climbed on it, he would break down their walls of stone." Bweba malogende Babiloni nga bamazo kwocha ekizimbe Yerusalemu bakisudde kutaka. Tugenda kulaba Katonda nga asitula abaweereza abagenda okuddamu okusitula ekisenge kino Yerusalemu. Naye omukubo Nehemiah Bayibuli egamba bwe yatandika okukizimba, basajja bano Sanballat, abamu ku basajja abaali balina endowooza ye Babiloni, balowooza tukyali mu biseera bino bakabaka bwe baayonoonera. Ekimu ku bintu ekyayamba Nehemiah okuzimba ebisenge bino okubizzaawo, one, baasalawo okuwulira ddoboozi lya Katonda lyokka. Era y'ensonga lwaki be bannabbi b'omulembe ogwo abakyayogerwako mu kiseera kino kye tulimu. They will never be forgotten. Hallelujah. Kati okuddamu okuzimbibwa ebisenge bya Yerusalemu kyava mu kutegeera Katonda, ne baddayo ne bagamba Mukama yatuwagazaaki, ne baddamu ne bakikola. Ebisenge bya Yerusalemu ebyakutuka mu bulamu bwo osobola okuddamu n'obizimba. Naye otya, singa onaayambala omwoyo gwa Nehemiah n'oddamu n'olekeraawo okutunuulira ebintu byonna ebikulemesa, ebintu ebyogera mu bulamu bwo bye bisinga okukulemesa okuyimuka. Bano abantu bapikirira abo abaleekaana ennyo be bakulemesa okuddamu okuzimba ebisenge by'obulamu bwo. Osobola okuddamu n'oweereza Mukama n'amaanyi n'akukozesa ne by'atakukozesangako singa oddayo n'oyimiriramu ebyo bye yakugamba oyimiriremu. Haleluya. Ekyakunafuya kintu eki, tewategeera biro, tewategeera biseera, tewategeera Katonda yakutuma. Abantu abasinga banafuye ne mu kusaba ne kugaana, n'ogezaako okusaba ne bigaana, n'ogezaako okwegaana ne bigaana. Lwaki? Tewategeera biro, tewategeera biseera, tewategeera Katonda yakutuma. Ebintu ebyo bisatu bikulu for everyone to understand. Bana abantu ekyabatwala e Babiloni byebyo tebategeera biro, tebategeera biseera, tebategeera Katonda eyabayita. Kati e Babiloni baagenda ne batuula mu kiraasi ne basoma Katonda. Haleluya. Y'ensonga lwaki guno omwaka gwonna Mukama akutaddeko amaanyi osomye Katonda mwaka mulamba okuva January. Haleluya. Okuva January Mukama takujjeeko maaso osomye Katonda. Bwe wabaawo ennaku ze tumisinze tusobola okuzibalira ku ngalo, ate nga buli lanchawo ogibeeramu. Mulimu abamu ku mmwe tolina lanchawa n'emu gy'omisinze. Haleluya. N'ezo zesaalimu wazibeeramu. Kati oyina omusingi gw'osimbye mukwano nga guli tegutomerwa. Waliwo omusingi gw'osimbye mu ttaka, kijja kutwalira omubi emyaka okugusiguukulula. Yesu yebazibwe. So Bible egamba nti olunyo lwabiri, he carried into exile to Babylon the remnant who escaped from the sword, and they became servants to him and by his sons until the kingdom of Persia came to power. The land enjoyed its Sabbath rests. All the time of desolation it rested until the 70 years were complete in fulfillment of the word of the Lord spoken by Jeremiah. Ne bagenda mu Babylon emyaka nsanvu, 70 years of captivity.
ngabali eyo ettaka ne lyenjoyinga emirembe ne liwummula. Hallelujah. Bible egamba, in the first year of Cyrus, king of Persia, in order to fulfill the word of the Lord spoken by Jeremiah, the Lord moved the heart of Cyrus, king of Persia, to make a proclamation throughout his realm and to put it in writing. This is what Cyrus, king of Persia, said. The Lord, the God of heaven, has given me all the kingdom of the earth, and he has appointed me to build a temple for him at Jerusalem in Judah. Any one of his people among you, may the Lord his God be with him, and let him go up. Ekiseera bwe kyayitawo, nga bamaze okusoma, bamaze okuyiga, essukuntiri baweddemu, amalala gabaweddemu, ettiyuko ligenze, Bayibuli egamba Katonda n'akwata ku kabaka w'e Persia, n'ayogerera mu mutima gwe. N'amugamba nti Katonda ampadde obugagga bw'ensi yonna n'ebintu ebigirimu, ampadde amaanyi okuddamu okuzimba tempe e Yerusalemu. Jerusalem was a place of covenant Mukama yali yagiwa Dawudi, nga ekibuga kya Mukama gye kirina okubeera. Era muno omusajja Omupazia, ekiseera bwe kyatuuka nga Isirayiri emaze okukola omulimu gwayo, bamaze okusaavinga ekibonerezo kyabwe, Mukama omutima yagumuteeka kugizimba mu Yerusalemu. Katonda alikusitula n'akutwala mu kifo ekyekisuubizo bwe yakusuubiza n'akituukiriza, singa onaayiga okumukoowoola ng'oyita mu bisuubizo bye yakuwa. Tuukirize. Haleluya. Ekiseera kyaffe eky'okukola bwe kiba nga kiweddeyo Mukama, tuukiriza ebyo bye wasuubiza tubirabeko. Ekiseera kyaffe eky'okukaaba amaziga nga kiweddewo Mukama, kyusa embeera. Mu bunafu bwaffe, mu kulemererwa kwaffe, mu kuyigganyizibwa kwaffe, mu kukaaba kwaffe Mukama, ekiseera kyaffe nga kituuse eky'okulaba ebyo wasuubiza Mukama, tuukiriza. That is the reason. So when we remember the words of Jeremiah 29 verse 11, tujjukira ekisuubizo kya Mukama eky'okutuprosperinga. Buli bwe tusaba ne tukoowoola ebigambo ebitugamba Mukama, wagamba mu Isaiah 43:1 nti abakunoonya tebakoowa, batambula tujjukire ebyo ebisuubizo Mukama bye yasuubiza, nti Katonda si mwana wa muntu okusuubiza n'atatuukiriza. Yisirayiri newankubadde yatwalibwa mu busibe, Mukama yazza nate obusibe bwabwe. Bayibuli egamba nti Mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuni, baalinga abaloota. Haleluya. Yabakomyawo n'addamu n'akozesa abantu abaali babatutte okuzimba yeekaalu. Katonda agenda kukomyawo okuva yonna gye walaga. God is going to bring you back. Haleluya. Ebintu bino bye tukaabira Mukama, bye twagala okulabako, Katonda ayagala tusigale busigazi nga tutambula naye mu lugendo. Omulimu gw'omukulu kusigala ng'otambula n'ekisuubizo. Walk with the promise. Va ku ky'obudde obuyiseewo. Lekera ogamba nti obudde bumpiseeko Mukama. Musumba nali nakufumbirwa omwaka oguwedde, paka kati sinafumbirwa. Lekera okutambulira mu budde obutali buwo. Tambula n'ekisuubizo. Mukama yasuubiza ki mu bulamu bwo? Ekyo kye tulina okwekwata. Yasuubiza nti emiggo gye yakubwa gye gituwonya, kati twekwate ku ekyo. Mukama yasuubiza tulizimba amayumba ne tugasulamu, ekyo ekisuubizo kikwate. Remember it, kijjukire. Haleluya. Buli bw'osanga ebintu nga byeyongedde okkaluba, ng'ojjukirayo ekisuubizo. Mukama yasuubiza ki? Talitulekanga bamulekwa. Haleluya. Kati ne wano wendi Mukama, tondeka nga mulekwa, tonvaamu, tompaayo, tondekerera, nyamba. We remind him, abajjukiza ba Mukama tetusirika, tebakoowa. Isaiah 62:6, abajjukiza ba Mukama tetukoowa. Haleluya. Kubanga yabyetikka byonna. Atugamba mujje gye ndi nga bwe muli, mwe nabakoyera abazitowereddwa, nange nabatikkula. Awo we wali amaanyi gaffe. Haleluya. So Bayibuli egamba nti Cyrus kabaka w'e Persia n'alyoka ajja n'azimba ennyumba ya Mukama, n'alyoka atereza obusuubizo bya Katonda, n'alyoka asitula abaana ba Katonda n'abajja mu busibe,
naba komyao. Second Chronicles egendo kugwako ngetulaze engeri gye bagenda, bagenda lwaki, bagenda batya, ani yabatwala, bamala yo banga chi, bayiga chi, ani yabazza. Ye Second Chronicles. Esula ya feyasa tumomu kaga ne gwako. Ah, ebyomu mirembe betu bimala. Kakati checha dako. Bible yetulaze abantu bano bakola nebalemerirwa okutambula ne Mukama. Kati Mukama yazzaako ki? Yaleeta abasajja aboogera omutima gwe. Mu lugendo lw'e Babiloni lwonna lwe baalimu, Katonda yatuuka n'akyusa strategy, n'aleeta abantu aboogera omutima gwe, the prophets. Era tugenda kutandika Ezra ne Nehemiah. In fact, ekitabo kino ekya Ezra ne Nehemiah kyali kitabo kimu originally mu old scripts. Ne baamala ne bakyawulamu, ne bifuuka ebitabo bibiri. Katugenda tandika okwogera ku bano abasajja ba Katonda. Ezra agenda ku describing a faithfulness ya Mukama. Tugenda kwogera ku bunene bwa Katonda nga tukozesa bannabbi. Otegere Mukama yayogera nga atya mu kiseera nga toyina toyina ansa. Mukama ayogera atya, oyige eddoboozi lya Mukama ndiwulira atya. Abamukumwe muli abamugamba nze siwulyangako Mukama nga ayogera nange. Ogenda kuyiga Mukama bw'ayogera. Eddoboozi lya Mukama lyogera litya? How does God speak? Ezra, Nehemiah, tugenda kuba tulaba Katonda ayogera atya. Hallelujah. So twebaza Mukama kubanga atusomeseza Second Chronicles ne tujimala. Kati encha kumacha tugenda jikola summary esula zonna asatu mu mukaga. Tugenda kujja tuzisummarizinga ku speed, tuziitemu tuzimalirize mande kumacha ku mande sawa 12 ne dakika ana tutandike Ezra. Hallelujah. So twebaza Katonda kubanga akikoze. Naye mu bino byonna bye tusoma kambuuze, gw'oyiga ki? Mu bino byonna bye twogera, kiki ky'oyigamu, kiki ky'oggyamu? Waliwo ebintu bitaano bye njagala oyige mu kitabo kya Second Chronicles 5. Ekisooka, yagala Mukama n'omutima gwo gwonna nga toyinaamu doubt. Ekyokubiri, zimba altar ya Katonda nga enkolagana gy'oyina ne Mukama yammwe babiri wekuumire mu maaso ga Mukama, ozimbe enkolagana naye nga munyumya on a personal basis. Solomoni yakola ekintu ekyo mu ssuula ey'omukaaga ne yeegayirira Katonda mu ssuula ey'omusanvu. Mukama yayanukula, mwe muva Second Chronicles chapter 7 verse 14. Ekyokusatu, sinza Mukama. Hallelujah. Learn to worship. Okusinza kutegeeza ki? Bakabaka bonna bonna basinza Katonda n'emitima gyabwe yabalwanira entalo. Ekyokuna, era kikulu nnyo, ekyokuna, soma ekigambo. Invest in the word. Invest money, invest time, osome Bible. Ekyokutaaniranga kye kisembayo ekisinga obukulu. Byosomye biteeke mu nkola. Hallelujah. Biosomye biteke
munkola toli swala ebanga linado limala kunsi. Hallelujah. Yesu obulungi wekisa tukwebaza webale kutwagala. Gye twatandikira ekitabo kya Second Chronicles kino ozo tuyigiriza ebintu bingi. Ne wano wetutuuse kibadde kisaakyo si lwa amaanyi, si lwa buyinza, naye ekisaakyo Mukama. Katukusaba Mukama nga tugenda mu kitabo kya Ezra, tuyambye bye tuyize mu Second Chronicles tubikozese. Situla y'abaweereza Mukama abagenda okubuulira enjiri mu mawanga nga bakutegeera, nga bakwagala, nga bakutya, nga bakussaamu ekitiibwa, ate nga bakola ebyo by'oyagala. Ku mulembe gwaffe Mukama tuyambe tuleme kuvvoola linnya lyo. Totuleka kukemebwa kusinga bwe tusobola kuyimirira, naye twambaze ekisa ekyo Mukama, tukuweereza amawanga gagambe titwafuna omulembe ogwategeera Mukama. Leka tubeereko mu abo Mukama Katonda be balyenyumirizaamu nti baaweereza Katonda. Bango obwakabaka obuyinza ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina. Haleluya. Enjiri yafa wegenze. Abantu abamu tebamanyi lwaki njagala nnyo okubuulirira kunnanga kuno. Nzo okulokoka kwange nali musajja mukatuliki nnyo nnyo nnyo, era baali baagala nalinyala kufuuka faaza, baali bantwala mu bufaaza eseminaali yeeyo. Naye lumu nali ku kurusedi omusajja n'agamba nga ndi muto, ali mu siniya tu vaaka. Siniya tu holiday manya si vaaka, vaaka entutte mu mutwe. Nali mu holiday ya siniya tu. Omusajja nga ndi ku kurusedi ngenze kuyeeyereza balokole nga bwe basaba nga beenyeenya beesuukunda. Omusajja n'ampita katuuti n'angamba, oyagala okulokoka? Ne mugambe njagala kulokoka, naye njagala Katonda musabeyo ekintu bw'akikola nga ndokoka. Omusajja n'angamba, sabayo kyonna ky'oyagala. Ne ngamba omusajja njagala nzuukke ku makya nga mmanye okkuba ennanga. Kye nasaba nengaa bwenzuka ku makya nga manya okkuba ennanga nja kulokoka. Ne wayita emyaka, ne nsoma siniya 2, siniya 3, siniya 4, siniya 5, siniya 6 nga nabyerabira dda bye nayogera katuuti. Olunaku lumu nali ndi ku yunivasite nga ntambula e Makerere ne nsanga omuvubuka ng'akuba ennanga. Nagenda okutuula ku nnanga nga ngimanyi. Nagenda okutuula ku nnanga nga ngimanyi. Nange n'entya n'enzijjukira olunaku lwe nayogerera katuuti nti Mukama bw'olinjigiriza ennanga nga nkuweere nga ndokoka. Nendokoka sirinaayo kirungi kyenfunye mu bulamu bwange nga tekiyina kakwate ku nnanga eno. Ebintu byonna bye nnina mu bulamu, kaabeere omukyala wange, kaabeere byonna Katonda byampadde, abimpadde lwa nnanga eno gye yampa ng'ekirabo. Bwe natuuka okuwasa nagenda mu kkanisa, ne ngamba ngenze mu kkanisa kukuba nnanga.
na yomuwala gwe nasanga anga asinza gwezijo kuwasa na ingire kanisa nensanga mchala wange nga kutta akazindalo ngali katuti yali mukusinza nengambo yomuwala ngenda muwasa era service we yagwa nagenda ne mugamba muwala gwe njagala kuwasa zisayo gira bigambo bya kwana bisimanya oli wa kabisimanya omutima gwange gufa simanya nkolantia sababu nkulaba ngwe dalu nedda na mugambirawo njagala kukuwasa laito ni yekala ka sawo simanya bitiane niyefula simanya vumbi bitiane ne muganze nkubulide na tujja kunsobola bye muganga nkugambye nkumaze nkubuli de ngenda kukuwasa oba antia simanyi na yinze kyentegera ngenda kukuwasa sirina mulimu sirina ki nkuba nanga mu kanisa zimpa mutwalo neyimbye kuchana kya bendi bwe namala okumugamba nti ngenda kukuwasa waitawe emyaka emyezi ebiri mwezi gumundo za ne wiki singa bini nemfu no omulimu ogwa kabi nemuga guwedde uwedde to chakisichadda mabega lwanange emirimu gyonna gye nkoze kampani zonna zonna bampadde omulimu lwanange ensi zonna zentambudde simanya wa ne Dubai kugendayo Musumba Michael Kimuli yangamba tugende lwaki sigena ngako musomero kujisoma teri musomesa yali anjigiriza sirina kiki mukama yajikwata najituuzamu wat nagamba ogabi oyagala ki okuloko koyagala ki Steven njagala nzuku kenga manyo kube nana iyo haleluya kati shovola babuli wembera mpereza oba nsaba oba mbulira mbulira bulungi nga ndi kunanga dhani nga nkuta bwe nkwata kazira ne nyimirira somewhere bye mbulira tebikira nnyo kukwatagana naye bwe mbera nga nina e piano somewhere mukama ampa revelation mukama ampe ekigambo mukama ayogera nange haleluya so gulaba ntadde mwaka nanga tonyiga kino kye kirabo mukama kye yampa kye kigenda okuntwala mawanga kye kigenda okugula enzigi haleluya enyumba yange tesobola kubeerawo ngenanga terimu abaana basobola okusula enjala naye nga tulina ennanga empya mu nyumba haleluya so mukama mulungi njagala nawe wezuule yogera ne katono mugaye mukama baake ekintu kyompanga kyange katonda buli wabayagala okwogera nange abiriko ne kyangamba wano eno sound yeteko kubeerawo for God to speak to me haleluya katonda okwogera nange eddoboozi lino liteko okubeerawo ne bwe mbeera nsinza businza muwulira ng'ayogera so kama banjagalire nnyo abampeera akawugeza akalungi and may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen and amen. God bless you. Have a wonderful night. See you tomorrow.